abatulaba abalaba Bukedde TV mbebaziza nnyo okulaba nga bulijjo zino zemboozi z'omukenkufu buli lwa Sunday ziba zigobye bumale ku TV yo era ku face yo ku screen yo tolina mulala gw'olaba okugyako omukenkufu Julius Nyanzi okuva mu Prof Bio Research awe ku Equatorial Mall ekisenge 1052 wetusinziira okubaweereza. Tubebaza nnyo mwemwina mwina abatugoberera ebbanga libadde ddene tuzze tutambula mwalaba Sunday Wednesday Sunday Wednesday naye nga tetunna bagenda Sunday Wednesday kikyekyaliwo kasooke tulabe wiiki eno amawulire gabadde gagamba ki mu mboozi z'omukenkufu nakugamba buli bukedde wa lwakusatu tosubwanga emboozi z'omukenkufu era nga ne wiiki eno twayogedde ku mamera emboozi yabadde ensufu mboozi y'amamera bakugambye nti wano ensaano y'amamera eyamba abakyala ab'embuto n'abalwadde ba sikoseero mwagirabye bulungi nnyo emboozi y'omukenkufu bapeji namba osobola okwejjukanya atejjukira nti twabagamba nti buli agula ensaniya ne dulaya z'amamera tumuwa stevia endokwa lukumi za bwereere ogendewo simbe nawe weekulaakulanye wegobeko obwavu ekintu kirungi nnyo ekyamamera abajjajjaffe baalimanga amamera nefe ab'omulembe guno ebintu ebyedda tetubifaako tubireka bwe tutyo n'olwekyo mu mbeera eyo ogenda okkakkana nga tuviiriddemu awo kubanga bo baakolanga ag'obulo baakolanga amamera ag'omuwemba amamera mangi nnyo naye katufe tukikomezaawo jjukira nti amamera gano bw'ogalima tugagula aba Prof Bio Research tugagula era ne tukuteekateeka ne bwobadde tukutraininga engeri gy'osobola okugalimamu osobole okufunamu akasente amamera gasobola okukola katugeze kiro musanvu katugeze nga ez'obulo oba ebijanjaalo oba kasooli kasooli oyo yabasala osobola okufuniramu ddala emitwalo kumi buli wiiki kitegeeza omwezi ogenda okukakkana ng'oli mumagoba ga 40 bannammwe bali eyo bayimba ajja genda ate abala bagamba tajja genda nga gwewekolera kasente ebyobufuzi ng'owulira biwulire mwaka kugenda okugwako ng'oguza kapolotiko nga bagamba nti gundi mulogo oba yeetunda kumbe ng'obeera okumbozza ekikenkufu ng'obegoberera ebyo byennyini ebikuzimba n'olwekyo osobola okuyitayo wali ku Prof Bio Research ku Equatorial Mall ekisenge 1052 n'ojja n'oyiga bizinensi ng'eno n'olaba engeri gy'osobola okugifunamu ssente abalimu obutunda abalima ennyaanya baalaba emboozi z'omukenkufu nga twogera ku bolakisi bacacanca beeyagala baazina amagunju kubanga baafuna okunulinyubulibwa bafuna kye bayita salvation twabanunula kubanga bolakisi nakugamba nti ayamba ku kiwotoka ayamba ku bikigenge ebigenge ebyo bisumbuwa abalimi ebigenge ebirumba obutunda ebigenge ebirumba ennyaanya osobola okukozesa bolakisi ekijiiko n'oteekamu lita 2 ez'amazzi n'oteekamu n'empeke za aspirini 5 tebakulimba nti aspirini takyakola aspirini waba yalema okukolako nga gwe omuntu agenda kukola ku birime ebyo nawe weyagale so n'olwekyo ezo z'emboozi z'omukenkufu buli lwa Sunday ezitaggwa malojja nga n'olwaleero tuzze n'emboozi gamba mutabani wo Maulano ne Barunabba tebakwata ku limooti yo emboozi z'omukenkufu agenda kusumulula entanda ya leero ng'entanda ya leero si kirala wabula z'emwanyi emwanyi entanda ya leero si kirala wabula z'emwanyi emwanyi tozanyisa mwanyi zino mwanyi zennyini bajjajjaffe baalima emwanyi nammwe abazzeewo mulimi emwanyi era abakulembeze bonna baakugamba nti emwanyi yennyaffe emwanyi ye maama yegenda otuzaala era bajjajjaffe baafunamu era bajjajja bamwe abamu baabasomeseza ku mwanyi naye kabe bakadde baffe nabo baasomera ku mwanyi era ne bagula n'ebidduka oba entambula ze bayita mwanyi z'abala kadde yagulanga akagaali nagamba nti yes emwanyi zange zaabaze nenfuna kasente emwanyi zange zaabaze nenfunayo kapiki naye kati
chechida komu business ye mwanyi. Lwati fabo mulembe guno tulemedwa okugula ku moto kaze bayita mwanyi za bala. Abana bano badira semanya coin abali mu coin bebakugamba nti fetwe inakati ye mwanyi zibala kaze coin naye bagamba wamate babalimba limba tebaba tisa tisa katugende ku mwanyi ekiro emeseze Uganda ogenda maso bwe butagatta ko value. Uganda tetuongera ku mutindo ku bintu byetukola. Naye olwaleero ninda kulaga obugagga obuli mu mwanyi ento nga ye oiro avudde mu mwanyi. Amanyikiddwa nga coffee oil bugagga. Coffee oil proof by research fetusose okumukola butowe mwanyi. Kubanga bobo tunulide Uganda sente ze tufuna mu mwanyi ntono nnyo. Nabadde tuno yatunula nga tufuna omwaka obukadde bwa dola 4 chokanga ebitundu almost 7 ku 10 ebyaba na Uganda bayinayo omusiri gw'emwanyi oba bayinayo eka zaabwe z'emwanyi nenga abasajja abamerika nga kampani zaabwe nga Starbucks ekola sente mpya n'enkadde bo mumuli memwanyi boba koba koba bajigatta ko bugasi mutindo nga bakola nsano basekula nsekule naye nga bafuna billion dollars company ya sechinomu yabana abavuka bajitandika ehe naye bafuna billion dollars 8 kitegeza bakubisa mu Uganda mirundi mingi nyo mirundi tujibalika mirundi almost ngama 12 mu kufuna sente ehe kati lwaki kubanga fwe tugaseko value ate bakulaga nti mwanyi ento temuli sente era abakulembeze bamwe bajayo kiboko era babajide n'amateeka nga babagamba nti chemukola kibi kya sakirigo okunoge mwanyi kibi kya sakirigo ekyo kibi kya sakirigo ewamwe nese wange eri ku prof by research nje tunyumya embozi ze chikenkufu nga tetunyumya embozi za marwa mumbere eyo emwanyi negenda tuyamba okufuna kasente prof by research fetu soso kukamula buto okuva mu mwanyi nto buto no wemwanyi akola chi buto wemwanyi ono bugagga bwa manyi kubanga bobo tunulide buto no ayamba nyo abantu abalina problem yokubanga tebali alati lwaki tukozesa emwanyi nto kubanga eri emwanyi kawa jebagaseke omutindo bakubamu ensano alimu kafeini ate kafeini aina ebizibu bye kafeini achamuno omutima mutintu nusi nezikuba nnyo ngokosesa kawa era kawa kimanyikiddwa nti abamu abaletera akasunguyira oba kita irritability abantu musajja vako waya musajja banywe mwanyi ejo baba nembokuli baba nembonko nempenkoni ewakamu kisenge omukyala bwamunyiza hajjayo empenkoni n'amuwujja sajja bamutawaana nnyo. So okwewala ebizibu ebyo mami omusajja mufunire buto wemwanyi kubanga ono taliimu kafeini. Jukira nti kafeini ajjamu wali mu kugisiika waba gisiika wano kafeini ekirungo ekyo bwe kigiramu ekikubisa entunnunsi ekireetera n'abakyalo bakyankalanya enkubirizi hormones namukasere wicheno nagenda mu nsonga obo mwezi guno atoguddako n'ataziraba bakono n'ataraba ku mwezi gwe n'oguddako ate n'ataraba mwezi gwe ne yennyamira lokuba nti kafeini akyankalanyiza yacho vola bensi yo nakati ebagala kati mwanyi ntweno ate bo bagagadde kulya kunywa nsana kwatenze ne bagamba temujja kuono na manyumba manyi mwina mwe bituli katubakamuleka buto. So n'olwekyo mwanyi ne buto we mwanyi ono lokuba nti ava mu mwanyi nto eyakiragala nga tenaba kwengera talimu kafeini kati kimuleetera okuyamba obwongo okubeera alati kati gw'omwana asoma wetaga kabuto ke mwanyi osoko okube winter nga ebigere tibiri mu mazzi abaana bateeka ebigere mu mazzi ne wavaawo tabu gy'amaanyi nnyo kati awo okwewala embeera eyo kozesa kabuto ke mwanyi onyweko olabe bw'osoma ebitabo nawe muganda wange omusiraamu asoma ku ruhani ey'ekitiibwa kabuto kano keetaaga naawe omukristaayo bw'oba osoma bayibuli entukuvu ebintu obengwa obijjukira era mu mbeera eyo yemu
ajja kutaasa ne ku kibumba nga bwe mbagambye abamu mwagala nnyo kagiraasi etangaala omulangira ssegamwenge mumunywa ekibumba kyonna ne kisiriira n'okusiriira naye kati buto w'emmwanyi ayoza ekibumba notafuna organiferia alina antioxidants nga kawiro ne kafisto kafisto mu kifo ky'okuba ye ne kafeini ate bwaba omukola mu mwanyi ento aba ne kafisto omulungi ennyo ayoza ekibumba kabuto kafe akemwanyi akasokeddedde ddala nga ba proof bio research be bakakoze ekintu kya tendo abantu bali mubakuba migo olw'okunoga emwanyi ento ate omukenkufu avuddeyo abagambye nti zaabu kitegeeza obutamanya bwe butusumbuwa katuwumulemu katono nnyo nga bwe tukomawo n'emboozi y'emwanyi buto.